Ekiriisa kya folate. Ekiriisa kya folate ye vitamiini eyamba mu kugabanya obutaffaali. Kino kiyamba okukula n'okuzzaawo omubiri. Ng'oli lubuto, kino kifuuka kya mugaso nnyo. Folate y'omu ku bisinga omugaso ng'omwana akyatondebwa. Ekiriisa kya folate kya mugaso nnyo mu wiiki ezisooka nga waakafuna olubuto. Omuwala singa tamanya nti ali lubuto, n'abulwa folate mu ntandikwa y'olubuto, lusobola okuvaamu oba okuzaala omwana omulema. N'olwekyo kirungi abawala okuyiga okulya emmere erimu folate nga bakyali bato oluvannyuma nga bategekera okufuna olubuto. Emmere erimu folate y'eno: enva z'ekiragala, ensigo, emirandira n'endala eva mu nsigo. Folate omu abulira mu kufumba. N'olwekyo kirungi okuwa omukisa enva z'ebikoola embisi. Kiba kirungi okufuna folate mu mmere okusinga okumira obukerenda bulijjo. Okufuna folate mu mmere, weetaaga okulya gulaamuzi 10 eza karotisi n'ebikoola bya kiragala buli lunaku. Obukerenda bwa folic acid buteekwa okumiribwa ng'oli lubuto.